Bannamawulire bangi bazze bafunira obuzibu ku mulimu gwabwe nga bakola omuli okubakuba emiggo n'abamu ne batuuka n'okufuna obulemu era ng'enfunda nnyingi ebikolobero bino bibatuusibwako ab'ebitongole ebikuuma ddembe. Abasajja bankubye ku mutwe nga yetubadde nga batugambye okuyimirira wetubadde era tubadde tulinze ekiddako tetogedde gye bavudde ne bajja batandika otukuba omulundi gumu. Wano ekitongole ekirwanirira eddembe lya bannamawulire mu ggwanga ki Human Rights Network for Journalists wekisinzidde okufulumya akatambi akoleka ebikolobero ebizze bikolebwa ku bannamawulire mu bbanga ery'emyaka 5. The cameras, the front face. This is the face. In video, incidents that have happened onto journalists for a record time of 5 years. Some are fresh cases, others are semi-fresh, others are very fresh cases, showcasing what has happened onto journalists that have been tortured. And we also have demonstrated these acts in pictures, but in the documentary, which we intend to use as an advocacy tool, speaks to the real issues. We see the victims speaking about how they've been affected since they were attacked. Omukolo guno gwetabiddwako bannamawulire abagawummula abakyali mu mawulire abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu bannamateeka poliisi n'abantu abalala era ng'abayita mu kutulugunyizibwa kuno okuli James Akena ne Irene Abalo balina bye boogedde. CP James Kusemerera okuva mu poliisi ya Uganda agambye nti amateeka ga Uganda gakyoleka bulungi nti owa poliisi atulugunya omuntu wakuvunaanibwa nga ye omuntu. Balabula bagezeeko okukola nga buli kye bakola kyonna bakikolera mu mateeka beewale okwetuusaako okubakwata okubatwala mu makomera oba n'okuleetera gavumenti okusasula ssente okuliyira ababeera bakaseddwa mu mbeera eteetaagisa muno singa okuva elections lwaggwa tubale tukyafuna mbeera eyo embi gye mubadde nga mulaba emabega. So okubangula abantu kukyagenda mu maaso. Robert Ssempala akulira ekitongole ekirwaniriza ky'eddembe eky'abannamawulire ayogedde ku bigambo bya General Muhoozi Rugaba ku bannamawulire n'agamba nti ono yamenye etteeka erifuga enkozesa y'omutimbagano eryayisibwa gye buvuddeko. Those that intend to cause the same harm onto journalists and disable them, disfigure them, harass them, intimidate them out of the trade. So it's just a campaign to ring fence the media industry, but also advocate for press freedom going forward. Solomom Sserwanje asabye bannamawulire okuyiga okulwanirira eddembe lyabwe balekerawo okulwanirira ngeri abalala lyokka. Nogezaako n'owumbawumba nodda tofaayo mujje tukola amawulire professional nungi naye abaana babakuba n'ababakuba tubamanyi naye kiki kye tukola ffe nga bannamawulire tulwanirira buli omu naye tetwerwanirira ne tulwanirira abasomesa nga beekalakaasa ne tulwanirira abadokita nga beekalakaasa ne tulwanirira abapoliticians balina ambitions zaabwe ne tweteekayo ne tuyiwawo omubiri ne tuba tear gas. Naye ffe tutuuka okwerwanirira tetwerwanirira tukireka bulesi. N'ekyo nze njagala okukoola buli munnamawulire buli editor buli owning a media house muveeyo mwerwanirire tewali agenda balwanirira. Crispin Kaheru okuva mu kakiiko ak'eddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission agambye nti bannamawulire tebalina kukoowa kuwaaba misango eri akakiiko kano bwe babeera beesanze ng'eddembe lyabwe lirinnyiddwa. Era gavumenti bweba tekikwasaganyizza omulimu omunene gubeera gujjeeno waffe nga mu Uganda Human Rights Commission kubanga ensonga zino zonna ziba zireetebwa eno ewaffe. Ensonga lwaki twagala ebitongole byonna bya gavumenti ne bannamawulire bonna bakolere wamu okulaba nti tumalawo ekintu. Omulangira Jonjo Moses yakusakidde eggulire lino ku KTV amalindirire.